Embeera ekende kweyali e Uganda ng'oyagala kugenda kata bambi bana bakulimbalimba mbu ogenda kujja kukola mu World Cup. Ezo kampani zizikulimba oluusi n'abantu kinomu babalimba babajjako ssente zammwe zabwereere abagenda okujja okukola mu World Cup byaggwa dda byonna bagulako obuzi bunaku emipiira gitandike. Leka akuleeta akuleete nga akugamba nti agenda kufuna omulimu wabula nga takugamba nti World Cup era woolira oli nga akugamba nti ogenda kukola World Cup manya oyo mubbi. Oyo mubbi aba akulimba. Kizibu kati gavumenti y'ensi zino ze tulimu ng'ebula emyezi ebiri World Cup atandike nga bakyanoonya bakozi. Bwe gubagenda okukweta ddala olaba kituufu kisoboka. Olaba ne security companies ezaali wano ezasangibwa nga ziri wano contract tebaziwa. Bafuna bantu baabwe era balina mumpa training. Gano mazima abagenda okukola mu World Cup securities si zino company ezasangibwa wano. Bafuna dda abantu abalina training bafuna ebi special. Kati gwali eka nga bakulimba limangu bagenda kuleeta bakufunira omulimu musimanyi kontrakiti bazirina era ssente bo waziwaayo lindako bajja mpozi nga balifuna chansi ndala bakulete mu kintu kirala naye ekya World Cup bakulimba. Abaana bangi be baleese bamaizi nga kati babateeka mu buyumba bali eyo balina gye bali gye babawumuliza ng'emirimu tegirabika abaana balanjana. Ne kampani kasite kutiko kujja Uganda n'ekuleeta n'ekutuusa eno ye beemaze naba amaladde okulyako ssente zo omulimu gwa gubagana kasaba kutika. Mwegendereze temupapa temukinoka kumanye Uganda abafere bangi buli ekigwawo bafuna advantage kati bangi babbira mu World Cup. Bangambye bangi bagenda bayisaamu ebizindaalo mu byalo eyo nga bayita abantu omujja bagala okugenda okukola ekkata mu World Cup naye nga bannange mulaba kisoboka mulaba kisoboka ebintu byonna biri organized buli kimu bakyorganizinga before. Tokkiriza kubba ssente zo mpozi ziweeyo ng'owulira oyagala oziwaddeyo ng'owulira oyagala. Kampani zikya ziri entuufu nga zireeta mu security nera kampani entuufu tesobola kuleeta nga ekugamba nti egenda kukosa mu World Cup yeekuleeta kukola mirimu gyayo. Kampani entuufu ekutwala mu kirina ekutwala nga kirina tejja kukulimbalimba mbu ogenda kukola mu World Cup kubanga tekisoboka. Akutwala okukola mu restaurant ajja kutwala ddala kituufu nga akugamba nti ogenda kukola mu restaurant gye ziri companies naye nga tezikugamba embuno ogenda kukola mu World Cup mu restaurant eyaawa mbu ogenda kusavinga bazungu musimanyi mugenda kulongoosa bisaawe bakulimba ebyonna byonna byaggwa dda byonna byaggwa dda. Genderera abantu woodiringa nabo naddala buno bukampani obutinitini naddala kale fine kampani yinza okubanga ekyezimba ne kati bakozesa advantage bakozesa advantage kuba kati bagitwala nga season kino nno munnanga tekiri Uganda yokka ne mu nsi ez'enjawulo naddala ezireeta abakozi mu tekiri Uganda yokka asagala oze nti bannayuganda bakaboka asimanyi kampani za Uganda zokka zenzibi bangi era bakaaba era ogenda okubuuza ku muntu nga babagamba ennaku zino bagenda bagamba abantu World Cup World Cup naye nga balimba tomapa kuwaayo ssente zo leka muntu kuteeka mu training za World Cup nga tamanyi na World Cup kikitegeeza tamanyi na ttiimu zigenda kusamba ninga bateeka mu training baba training eri gye mugenda okulongoosaamu ebisaawe ebyawa baba training engeri gye mugenda okwogeramu n'abazungu abaawa babalimba babalimba ffe bina bali bagamba ffe tuli ku ground tubabuulira mazima ffe tuli ku ground kubanga twandibali tukugamba nti munnange chance yandibali esookera ddala yakuwa kampani zino eziri within zibandibadde bagamba nti ok muntu oyo bagadi webati muntu oyo webati ezo kampani kalisawa zino singa zireeta abakozi okuva mu nsi zino ez'enjawulo naye kampani ye wagyowulira ereeta abakozi buli omu ali buli omu waali waali weewo
Mwandi wadi kati wadi anti company, tiyo company zikosa interview e Uganda. Batu alaba kozi ndisawa nga batika, batika kubanga baga la batu wenye nengo wende uchari. Neti ni company nengo. Eleta mkozi. Company zonezi wanesige zamani. Kati gomona ngali yeyo. Fuwe tuku gamba, vituku gamba na ulo uza nituku limba. Milioni ze tano, milioni ze nya. Omukaga, batia kukuli yako. Kubwele. Nechi ya zino milioni sakunzo utazuwaye. Nezino emituwa alasa kukulaba saba ga mediko. Mugine mkwale mediko mkwale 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 mkwale. Ezo zo sente nyingi. Aba singa temikwale mwinga sente ezo. Mulo uza nti, ah, kasaba andi yako emituwa alasa tuzoka. Baba tebagali ne kugoweka. Emili mwekata. Jike ndede mkati nikati. Gende lila nyo. Ngatona wa kuwata sendezo. Kuziteka yu kuziwa mtu. Dalo mtu yali genuine. Company jodi ringa na hili genuine. To papa. Obukumi ingiza chichisingu kuwe chukuru. Suko uze kumuntu yu. Atuteba meka. Oine ogono nyuku. Baka kura mzi kampa kunze company. Eitua laba anke kata. Siwe yabaye yoku gamati no kenda wano ngendo lyaja kutwala ogende nawo twala twazi ngala biyo otekayo zerezo ngo bagenda kutwala na bakamba company zino zisasula office wezili zisasula abakozi kati kutosola kuvena na sente zolina ne bakugoba kubanga bayina kuyimiriza okapa era bajazi kuwata oge bagenda kutwala nekitufu bagenda kutwala. Eno, abakozi abana akola multi cap, bagwada, ne bayinako nga bulunaku bali mu training, baba traininga bulunaku, baba traininga, bamanyi namba y'abakozi gye balina, ebeno tebigwa bubi, nti bajja bikola mwezi gusembayo, kati to papa, bubanga tebannaba kutwala, tonnaba kuwaayo ssente zo. Tukupa kuwa yu sendezo soka wegende lezi. Dala chitufu ugenda kutambula. Yeah. Kula musizako. Ila wenangu ya basa.